Semero ya Sseeta Parents Primary School nabo bajaguza olunaku lwabwe olw'ebyemizannyo nga bano basoose kuyisa bivvulu okwetoloola ekibuga kye Sseeta. Bano bavuganyizza emizannyo egy'enjawulo omubadde omupiira ogw'ebigere okubaka emisinde wamu n'emirala. Tekitera kubaawo omuntu okuba nti aweebwa omudaali mu nsi yonna nti asinza okukola emirimu gya ofiisi obulungi. Naye oyo akoze talent kyemugamba n'akipafekti nga n'akisinga yaweesa ensiwe ensi yekitiibwa. Oluvannyuma abazannyi abasinze okukola obulungi bambaziddwa emidaali ng'omukolo gwakweddwa ku ly'essomero lino fulejje byansi.